Bya Sefuko twali twabyesonyiwa. Sefuko agiseeka Umaru n'avaayo naye n'atandika katemba owuwe. Naye kati ekibuuzo kyendiko ekinnuma, bali mu katemba, bali serious? Nze simanyi biri biti ebyo byo. Kati ate jjo babadde mu bbaala babiri Ani nga nani? beefuuwa ssente. Ani nani? Sefuko ne Seeka Umaru. Si basiraamu bombi? Baade tebanywa, ebbaala teringa ssabo nti owerekerako munno. Kambuuze. Musawula. Oba naaba ndizeemu kozi ba celeb. Naku zino bwa celeb bwe Uganda wabanga naasiya omuleetako binayogerwa. President Museveni wano watwagala. Atulina. Wano watwagala. Bwaba wano watwagala. Wano. Twatuuseewo, twatuukawo. Wano. Kuba kati neebuuza, kambuuze, buli ogendako ku TikTok ofuuka celeb? Munnange, mususu ate yaabwe bamaanyi. Ate ono yaliwo akasuka ssente enkola eyo. Era naye TikToker balina night yaabwe gye babaddemu, naye kati night yaabwe ebaddeyo bulijjo, naye kyatwewunyisizza abadde baneneŋŋana ate okubasanga nga bayifuuwa ssente, tugaa nga badde batuzanyirako. Omanyi n'omuntu mugundi ono si bannange ampijja sirikako naye bambi. Kale, so go tu abantu bagira byenga bagira, ffe naffe bituleme tutegeera. Omaze, omaze, kati DJ njagala pakayima ka Dr. Sefco. Dr. Sefco. Omunaku talina bwogerero, lindako, lindako fasi. Omunaku talina bwogerero. Seeka Umaru ayise ne bodyguard we Miles Lwamiti. Seeka Umaru osobola omusitaba? Temusobola. Bw'okwata ekigo omwo atamukutte agamba omusobola, omutya busente, omutya temutya. Kayayogere akola ki? Kayayogere. Seeka Umaru omutya busente oba temutya? Atamukutte agamba naye omutya oba temutya? Omutwala batomutwala, ngamba mukama wange kubanga tolina embezibeezi mbu bamutwala, ate tumutwala, ate tumukomyawo, ate Ebyaddala, ebyaddala, muve ku byokusaaga ye mutwala. Omutwala nange tukikola bino n'atuliisa mukomanyi tunaabeera oba tetunaabeerayo. Ekinaaba kyetaagisa kweyala olekkolinga naye mutwala, nja mutwala. Byaddala, si bya serious. Kugamba guma. Byaddala, si bya Olifiira byebuuza byamakulu. Ekyamazima, abali ku live, bino si byalwali, bino si bya kubumba kujerega. Byaddala, kunze ne mutabani wange Sefuko kujja kubeerako omu aggalira munne ng'ayisa mu mateeka. Ebiriyo no. Mbabuulira kino, ono sigaliyo ate ate besabedde nti bino bimundeetamu era lwamiti lwamiti kwenyigidde nnyo. So bambi mujja tufuula abantu abatulaba eyo abalowooze nti tubeera mu kaliyoki, tubeera mu kusaaga ebintu bye balaba eyo, tuba mu mizannyo gyaffe. Ekyamazima, embeera ezange ne Sefuko za ddala nze mulaba. Mbuzayo ekibuuzo, mbuzayo ekibuuzo. Era si bya muzannyo nga bwe mubiraba. Mbuzayo ekibuuzo, ekibuuzo kyali omusonyi oba tomusonyiwa? Simusonyiwa era ngenzi omugaga naki. Kati awo nno ne Kati ebyo byebiki? Ne bikusobera. Era mbadde ngenda kukubuuza ne Seeka Umaru TikToker. Kati wali kyekyali kimutwala mu night y'aba TikTok? Eyamututte Lwamiti gwe mpulidde ayogerako yamugambye eki ti nkutwalawo? Yamperekereko mugagga munnange. Gwe omuntu omukulu bamala gakutwala gy'otategedde, kuba ye olaba bya Byayogera olaba ali serious. Tebamanyi. Kakati awo